Lutino wano ku Radio Simba Peter Chibazo mu studio zojikwa anjuliro sibye yotya ampuliriza. Yakoze olwaliro webali wonna wosinziiro tuuliriza tukwebaza okubeera ng'okola bwotyo. Peter Chibazo nembeera mu studio za Radio Simba okwanjulira program Lutindo. Kaungezi ko olwaliro nina omubaka wa Mukono Munisipaali Betty Nambooze. Betty, halo. Sebo jebali ko Chibazo. Kale honorable nawe jebali. Ali sebo. Abecha gwe bali batia. Abecha tuli eno tutubye bizibu bya bisasiro. Na yengera tufanana nga Uganda abalala mu byonna. Ebirungi byonna tubifuna kye kimu nga bwe mutyo ekitundu namwe. Ampuliriza honorable Nambooze namulali sereero nti tujja kwogera ku nsonga y'ebisasiro. Honorable Nambooze, enjegabwe yatugwako e Kampala. Esebo. Mwe balirwana abaffe ne mutufuukira kizibu. Nese Mukono simugirwana awamwe. We balirwana ba Kampala ye watiso. Namwe temuli wala nnyo. Ndafe semulirwana ogwokubiri. Mu buli ngeri yonna ekizibu nga kigudde Kampala, ng'ekyebisaaniika amaaso agasooka gaali badde gatunuulira so. Kituufu amaaso gatunuulira Mukono kubanga Mukono Kampala yasulayo dda ettaka n'ekigendererwa eky'okukyusa wayibwa ebisaaniiko wabeere Mukono mu kitundu kya Hello. Esimu ye badde ebuusemu. Simanyi kibaddewo. Kati tukuwulira. Esebo. Honorable Nambooze, eno subject njiinamu passion and nabadde ntunuulira ennaku zino. Naba muganda. Ennaku erinti okufeereza sitowe fenna tetuli ba mazima ku nsonga eno era. Yes, abawuliriza tulina obabuulirirawo. Nti omukukiriza wabulamu n'omugenyi we buli omu alina side. Buli omu alina side ku ekyo kya mazima. Ekyo kya mazima. Nja kutandikira mu enjegabwe yagwe Kampala, eddoboozi lye nasooka okuwulira lya muganda wange mukwano gwange Abdallah Kiwanuka ngaga nti tetubalabe dundu. Nagende dundu natula kutaka nasiita n'ebigere. Naga nti aganyabo nyabula wano sibalabawo. Bwe nakebedde UBOS juzi baatubala newankubadde wange tebaatuuka. Naye mu kutubala okwo baatugamba nti Kampala ayina abantu abamusiibamu miliyoni nnya. Abamusulamu tebawera miliyoni emu n'ekitundu. Kitegeeza nti abantu abasiiba e Kampala miliyoni ennya bava Wakiso, bava Mukono, bava Jinja n'awalala. Mukono y'emu ku dormitory districts. Ne Wakiso abantu basulirayo ddala bakeera kujja Kampala kupakasa. Reality juzi bwe nagenze okwogera n'abaddukanya gyensula ekira nga bangamba halo ab'ekira nga bangamba nti kasasiro w'ekira newankubadde ekira ayina emenvu gye yagula ababadde bamusomba abasinga omungi babadde bamutwala kiteezi. Bangambye actually Wakiso ebitundu ebiwerako nabyo bibadde bisomba bitwala kiteezi. Ekisooka honorable Nambooze, mu buntu bulamu nga mulirwana wa aguddeko enjega kiba kya buntu okugamba nti owaaye nti ewange tolinnyayo mmwe muyina ebizibu ewammwe at buntu bulamu nga tetunnagenda ku administrative level. Kya buntu bulamu ekisooka basebo ne basebo mbalamusizaako mbebaza emirimu gye mukola. Sebo naawe weebale kumpa mukisa guno. Sobodde kutuuka mu studio era lwa nsonga emu eyakasasiro kubanga right now nakava mu lukiiko wano e Katikkolo olukubiddwa abatuuze
oseko na abakozi abakola makampuni agenja ulo mu Kampala abetika kasasiro ekyamazima ekyobuntu bulamu kyali badde kigamba nti bwe bugwa mu kibuga ffe baliraanwa b'ekibuga tukwatiza wamu kubanga era Kampala fenna waffe etandiika ebiri ye Kampala si bisaaniiko by'abanna Kampala abo abasiibamu ate nga basulamu bisaaniiko by'abanna Uganda kubanga Kampala kibuga kya ggwanga ekikulu era Kampala ye Uganda Kampala bwe babanga waliwo ekizibu ekinene bwe kityo tewaliwo kitundu kya Uganda kisobola kyenyumirizaamu naye obuzibu obuli wano si bwagamba nti bannange temujja naye bwakugamba nti tetulina busobozi buyamba kubanga ne bw'oba onoodduukirira odduukirira mu busobozi bwo kyesikiriziganya nakyo kyekyabantu b'ekyampisi yabagamba nti aa temujja nga te Kampala erinayo ettaka naye ekyembooza abantu tebaali badde tebagamba nti temujja abantu bali opposite method of disposal Kampala gyeteekinga eyogamba nti mu kiseera kino in this era and time tusobola okuba tukyali ku land fill nga onule option ya garbage disposal the capital city obuzibu sikuleeta kasasiro eno obuzibu method temumuleeta yo mugenda mustaa mutya bwe kubanga singa katugambe twogera gamba nti Kampala eyagala kuzimba recycling plant nze ndooza n'okukaayana twali kaayanye ne twekubirawo n'ebikonde nga tugamba let that industry be ni mukono let it be ni mukono Kampala namwe mwalisobodde ogihostinga naye kati obuzibu kwe yensi egenze n'efuuka ey'omulembe population yegenze waggulu nenga kitakozesa the most primitive method of garbage disposal yeya landfill landfill kwe kuleeta ebisaaniiko n'obiyiwa awantu emirundi egisinga enkola entuufu eya landfill ey'amazima wali badde osooka kusima n'oyiwa ebisaaniiko n'oleeta compressor n'obinyiga then n'oyiwako ettaka then n'enkya n'otandika n'oyiwako n'ogenda ng'okkatira naye n'eyo ate eyo bw'oba wakugikola oteekwa okuba nga wazimba dda gye bayita leachate tank nga ebyemmanga wazimbayo awanaakuŋŋaanira ag'amazzi ag'obutwa agava mu bisaaniiko kubanga amazzi ago agava mu bisaaniiko gakontaminatinga water sources amazzi ago gakabenje nnyo eri obulamu bw'abantu eri obulamu bw'ebisolo ne general environment ey'ekitundu ekyokubiri bw'ogenda n'oleeta landfill kati ngaba abe Uganda bwe baagikola ebadde ekiteezi nti bo tebaatuukiriza na mateeka ga landfill mu buzibu bwayo nga bweri even ne bw'oba otuukiriza amateeka mbi naye ate kati bo bano tebaatuukiriza kati bo bakola just kutuuma butuumi biki bisaaniiko bibyo bikoze olusozi luputikidde ab'ekiteezi nali kakiiko ka local government committee akaali kakulemberwa mukyala Kintu wakati w'omwaka 2011 ne 2016 ne tuwa Kampala amagezi eggale ekiteezi efune ekifo ekipya n'okusinga ennyo efune abakugu bave ku nkola y'okuhipinga garbage nga befaananyiriza abakola landfill batuuke mu mbeera egamba nti naye ddala mu nsi ekuze kasasiro abeera useless is garbage useless answer ngeri no garbage ali useful era kati abantu abamu bagamba nti you can turn garbage into gold ekitaakolebwa wabaddewo nnyo obuteefiirayo paka we buvuddemu ekizibu kati ekiriwo Kampala enduulu zeekuba egamba bannange mutuyambe ekizibu ekibadde ekiteezi tukireete emukono bo tebaleeta kasasiro baleeta kizibu bo bagamba bannange mutusaasire ekizibu ekibadde ekiteezi kubanga yo kyaseeyo abantu kati mutuyambe tukireete emukono Kampala generatinga 2500 tons of garbage per day
Mukono e generating 240 tons of garbage per day. Maybe endaleze Mukono tezili na documented. Anti mbade ngenda kugamba. Ntina ye planti ya feje tulina. Yesobola kukonsuminga ko 79 tons per day. Nga kapulanti kano waliwe kibuga kya Norway kibaita Gran kwa cleaninga nacho nechijia chituwa kafako nga donation nti twazimba sheds netufuna abakozi bali bikumi bibiri nga chetugendelea twagala abantu mu kibuga bayige nga tebannayiga sorting tujikolera wali tusortingira wali ebisani kone tubisa wansi wa sheds netugenda nga tubichusa paka we tubikola mu manure wali fenced awantu wali fenced olokula bangembwa nebinyonyi tebijjawo kulika katimba akawansi na akawagulu wakati wokuchusa obukulembeze okuva ku yaleta idea muyanja Senyonga okujja ku meya Kajima okutuka ku Elisa Mukasanko oyoyo idea ya feye badde lost partly baba donors balekera otuwa sente kati fe netulema okusustaininga obulungi nti naffe fenyine tubadde tu defaultinze ku mbeera eyo era nga tuli mukaweefube wagamba titusaana osala amagezi ekintu kyaffe tukizeeyo ku mutindo gwe kyatandikirako tulinawo yiika nnya n'ekitundu bw'ogamba nti otandika okudampingako tanize 12.5 per day ne wiiki emu yokka tejja kuwera wajjule kakati netugamba bannaffe nti tekigasa kwefuula ayamba naye nga tolina busobozi bukola ki buyamba n'olwekyo tusaba nze kyeŋŋamba nti fenna tusitulire wamu eddoboozi tugambe nti crisis eri e Kampala tekyali it's a national crisis esaanako paalamenti namba okutuula tuyise bajeti eri supplementary okuyamba Kampala kubanga kino ekigudde tekiraze tewaliwo bajeti yonna erimu sente zetwetaaga kukola byetwetaaga okukola mu kiseera kino awunzikiriziganya naawe okujjako supplementary budget mukyo tukole ensonga bbiri esooka in the interim munnaku ezisooka singa twakitandikirawo kati tugenda n'omwezi mulamba singa tulina we tutuuse kati munnaku ezisooka tukole tutya ekirala in the short term tukole tutya then in the long term kikyetetaagi sokola naye kakati okugamba nti ebisaaniiko biziisa abantu ekiteezi ye kakati mbitwale mbiyuwe Mukono kakati emukono olwaleero omanyi gyenva ekibaddewo mwe mutuweereza amatooke n'ebikolokomba byako n'endagala ne agreed in fact ebisaaniiko katugambe n'okugamba nti byaffe kubanga naffe ate tubadde tetulina we tuyiwa medical waste naffe medical waste naffe tubadde tuzitwala kiteezi so kakati ekiguddewo olwaleero natuula mu kanso ne mbuulira bannaffe abo tuleme kulimba Kampala nti tulina obusobozi bone bakansala abange wano era kye kimu ku bintu byenvumirira nti mu Uganda n'ebintu ebiri serious abantu baagala babimale mu ngeri ya kyana kito waliwo omuntu yajja wano ng'akwata bakansala omuku omu ng'abakuba akaama ng'abagamba byabagambye bakansala nga bava mu bwamu obwo nga basanyufu nga bajja bawanika Mukono nti fe bannaffe baleete ebisaaniiko naye nga bagamba nti babireete bamale ennaku ssatu olabira ddala ng'ebyo byakusaaga nti mubireete ennaku ssatu naye mu nnaku ssatu ntiye muleetereeko e full load unit ebyuma ebisima ebitikka ebinyiga kati Kampala ng'egamba kale kati ebyuma tebaabireese kati ekiguddewo tawunikira akaleero kyakoze ng'akwata kufulu ng'asibawo ekatikkolo ng'agamba bali temujja biiwa wano kubanga bye mwatusuubiza mwatusuubiza amafuta mwatusuubiza mani power mwatusuubiza ebyuma temubirese namwe temuleeta bisaaniiko kati ewange ndi mu crisis nti emmotoka ezisoba mu 12 zipaakinze ku kyalo kye bayita katikkolo abasajja bazivuddeko batambula mu kyalo mwonna bateevunyanga buwuka eno ebintu biwunya bwe bafireteninga biyuwa mu kkubo mbadde mu meeting nga ne ansa gye mbagamba sijimanyi naye abo batawuni clerk ne bakansala babiyisiza bekuwese abantu eri batabuse
kwe gamba nola banti kwa jebu jichizibu chitezi nye pichirete mkono abantu abala laba sano tubuli labi abantu be champisi abantu be champisi KCCA yagenda negula wetaka yeah. Mutuze munawe na tunde taka na aliguza KCCA KCCA chene uunya nchio kufawe ya gule taka tefanga yo genda gama nchika tugende tu prepare ringe chifochiri wabula na yeye aligula nerirekeyo paka mwami Abdalla weyaze na gamba temuleta wafe visani iko because si gama ntiteba kilizanti kesi seri netaka ne yeba gama nti wa, ne wankuba tetaka liya mwe nga atedene nga weridye ne tebeleza omuntu oleko otia yika zochi kumi mwata anu ntibazi nganyi noja eri omuntu alina yika nyano mgama mbu na ye bango bie wange kuyika chikumi mwata anu na ye guwe owe nya nsuza so nga butu tereza bili abe champisi kebali badde ba insistinga ko bali badde bagamba KCCA mutulage engeri je mugenda okuyiwa wane bisaniko mu ngeri eterete bulabe mu kitundu because the teacher asobola gamanti nze toleta bisaniko eno nange tolete eno because bisaniko n'abana b'abantu tutambulira wamu as much as human beings live they will produce waste nolide nolecho tulina okubaako we tunasse bisaniko nolecho nze ndowooza in the interim singamba deno obuyinza mu kibuga in the interim nalitoddeko yika kumi echampisi netusimirawo ddala eriyo landfill mu mazima gaayo netuteekawo ebisaaniko nga wetunyiganga wetubicompressinga government central government through parliament providing sente za gamba nti abekitezi olwedde bali mu problemu ne landfill ebaddewo yeetaaga ku anepayiringa na kulaba bisaaniko ebyengeri gye babinyiga bawa kwa yalingezo 96 acres eziri awo basasula abantu abalinanye ekitezi tutandike okulowooza ku projects eziriwo zizino mukulu Lord Mayor Lukwago yafuna bamusigansimbi bo bali willing oku consuming ebisaaniko bya Kampala byonna on condition nti government ya Uganda ye committinga kya masanyalaze gabwe gebana producinga bajja gateka ku national grid ekyo basaba kinene government yabagamba nti yeegagula sente nnya egagula sente nnya kakati laba okubona abona n'ebisaaniko nga bwewe kalamba zanti nze sigula masanyalaze sente nyingi n'okuga subsidizing aluwasinga a subsidizing ate honorable Nambooze bwe nabadde nkebera yonna gye bakozesa kasasiro okumufuula amasanyalaze gavumenti zongerako kubanga bagamba nti economically tosobola kugula masanyalaze ago ku bei kubaba bagakoledde aga thermo n'aga hydro gabeera cheaper nze kankubulire wane emukono tukolera wa masanyalaze mu mafuta waliwo Norwegian company ekolera wa masanyalaze mu mafuta ni government ega subsidizinga nga ate bo tebalina solution tebalina kizibu kyonna kye batuwonya bakola amasanyalaze mafuta wane mukone plant yalina mamve na ya masanyalaze ago government ega subsidizinga kubanga bwokola amasanyalaze masanya mu mafuta gabera mu expensive so nga ate tewali kizibu kye tusolovinga na bogenda New York nali New York nenda bakantu katono nnyo e New York bwogula box ya amazzi bakuwerako akasawo ne bakugamba nti bw'okomyawo obucupa obwo bwonna mu box n'obukomyawo obukalu amazzi agaddako tosasula tukuwaga bwerere era omuntu e New York agula amazzi omulundi gumu agula amazzi okujjako nga toyagadde ne mbulamu ogula amazzi omulundi gutya gumu n'okuŋŋaanya ng'obucupa n'obuzaayo ne bakuwa amazzi ag'obwerere naye baagamba nti webatunuulira nti sente ez'okukuŋŋaanya obucupa singa abantu bagenda ne babusuulasuula eyo ziba nnyingi nnyo okusinga okugulira bannansi amazzi ate nga bannansi bw'obawa amazzi in fact oba okubya binyonyi bibiri n'ejjinja limu nti obucupa oba obujja eyo ate ng'olina shuwa nti bannansi banywedde amazzi agali ki agali clean
Uganda yagala gamba nti iyo bwe tutambula tetulina kye tuyiga mu bantu balala nti ne ku mulembe guno twagala tu insisting nti ebisaaniko tubirekedde local government si zibikunganyenga zikunganyeko bye zisobola nga mukono erina tanizi bibiri mwana esobola kunganyako tanizi nsanvu mu mwenda ebirala bannansi beeyiye tumaliriza sente zigenze mu ndwadde tumaliriza okufiirwa kwetufiiriddwa kubanga ekimu ku bizibu bya landfill bagamba landfill bwegenda mu kifo etta value ya property zonna ezirinaanyeewo nti singa tugamba nti echampisi wali tutaddewo landfill obe katikkolo poloti ebadde awo ng'egula obukadde 10 egenda ku bukadde 10 kubanga teriyo muntu ayagala kubeera mu area kulinaana kasasiro naye kati ka project kano ke tulina ake grand wane mukono nti kasasiro wafu abadde tawunya just a simple intervention nti bali bagamba mulete ebisaaniko naye mubiyiwe under shades nibazimbako tanka omugenda amazzi agakulukutamu netugenda nga tubikyusa watuuka ekiseera ku mulembe gwa Muyanja Ssenyo nga wane mukono ng'abaagala maniwa be balinda in fact netugenda n'ekira netutuuka nga twagala kukola na ndagano na kira nti batuyambe batuwe ku bisaaniko byabwe kubanga ebyaffe byali tebimala naye obanga mukono just with small donation from gran yali osobola okukola ekintu ng'ekyo singa tubitekinga on kubanga n'ebisaaniko bye Kampala ogamba nti babicentralizinga nakyo tekikola twali sobodde ogamba nti makindi eyiwawa kawempe etwalawa ogwo bwe gwali olubereberye twalina wakaliga twalina lugogo twalina ebifo ebyenjawulo ojjukira mwatandikira lusaze ekyavaamu ne balekawo cemetery naye kati naye ne cemetery yennyini n'ettaka ly'erusaze eryokka lyokka nalyo baalibba abantu ne balyeguza abantu ne balitwala so ekizibu kya Kampala ekyebisaaniko kinene nnyo okusolovingibwa mukono oba ene aza local government erinaanyeewo Honorable Nambooze, awali national problem we wali ebibuzo byange ebiddako ebiri strategic. Bwe natunulidde map ya ani asuula wa kasasiro kati twogera mukono twogera wa kiso twogera Kampala naye twakola ebibuga juzi ne tubigazeting anti cities ne ntunulira Masaka, Mbarara, Gulu, Lira bonna buli omu afuna wasuula entuumu ye eya kasasiro amakubo gonna gajudde ebisaaniko. Yes. Now wano omukisa omukisa tegubeera mubi naye enjega y'ekiteezi yandibadde at a strategic level tetuwange eggwanga okwesibira mu kisenge kati Kampala yayina Kampala Metropolitan gye bayitanga Kampala Metropolitan, Kampala Mukono, Wakiso, mwalimu bano obutundutundu bwa Luwero n'Empigi. Abo bonna bonna ate abo bonna bakeera kukola Kampala at a strategic level nga gavumenti eri ludda wa mu kino oba yo ya abdicatinga. Number 2 ng'ababaka baffe ababaka ba Kampala abasinga obungi na ne, zino district esatu ezili mchino mwena chenkana mugwa kuruda lwerumu oluvuganya government mwesibira di mchisenge ne muga anti government bwotakola ABCDZ fetukubye mbugo mchoto omulundi guno Honorable Nambooze nkujukira Elias Lukwago bwe yali alwanagana ne Jennifer Musisi nga ndoza go wali shadow minister wa local government ne Kampala by then gwo omuku baalwana olutalo olwo mu parliament omulundi ogwo tu gavumenti Nambooze kwolo yali alwanirako munywanyi we Lukwago naye ensonga bwetuusenga etukwatirako wamu oganti kasita kyaffe ffenna. First of all, I must admit that the 11th parliament is a very lazy parliament. Buchanga mbao nafuna omukisa nasanga parliament yeyomwende nyuka nasanga parliament yeyomunane nyuka embera parliament yeyomwenda nembera ne muye 10 kati nembera ne muye 11
parliament ya 11 erina bulungi direction. Ensonga eno bwe yajja mu parliament bajogerako as a matter of national importance. Mm-hmm. Era focus yali kuchakuba nti bishani ko byayise byasa abantu. The focus was on like disaster. Disaster abantu ebisani ko byabisa abantu era magezi gonna gali gagamba tutasa tutya abantu tubasimayo tutya. Bwe bamalo kyogerakawo bakirekawo like that. So parliament ya mchala kadaga jenalimu jendo woza antino yali nyo proactive like nga olabanga it was like omanyitu etaga activism ngabwe nagamba mbuli nsonga inekintu parliament at echitone nyo yali eragira committee ya Kampala to make a hearing about this no kuvayo ne report of what we should do ne parliament tete kukuisa nageza ake nsonge no jiko miyao mudilo nga ngambaba nange lulitu ayo gela kusonge no nga matter of national importance na hika kati tuwa tuamala munange esani uligamba nti kati tugenda gulu tugenda wa netufuna no obudde obu resessinga parliament eno wiki namba na yenga mugwanga mulimu such a national crisis mu capital city ngatenga bwe gambi nti this is a disaster that needs almost a supplementary budget kubanga teri iyo wantu wonna wonna Kampala wete kwa kubanga ya sub budget nti tulitwala kebisani ke mukono obane mukono nti yachisa mupala mu budget yacho nti tuli hostinga ko garbage ali mu 3000 tons kubanga ngojeko Kampala avamu 2500 ne machi ndi saba gabo na yeba dayi wachitezi ne party ya Kira na yeba dayi wachitezi kwegamba olaba nti Kitezi tabadde wa Kampala yeka at the end of the day garbage agenda e Kitezi mungi nyo kusinga generated by Kampala so ene songa yali badde yetaga si yabadde yetaga kukwatirako ku national level in view of the fact nti Kampala twamuwa ne special law kumpi emuteka mu office ya president na yewe unya ne minister yenyini owa presidency oba ne president's office yenyini tekulaga nti nno ekijukira n'okukijukira nti ba influencing eteka eriteka management yekibuga in the president's office mayor muntu bamu disempoweringa Lord Mayor olwalelo Lord Mayor we Kampala ye yali badde fe mukono twali genzo okugama mbu kanso ye mukono etudde ne ye Kampala yali badde yatudde ne olaba ne kanso obukanse ye Kampala na yo terinawo komiti je ya formings kunsonge negenda maso even the capital city KCCA erikoba councillors abasasula omusala abatali nga be wange na basasula allowance nolwekyo kino kyogambye nti no parliament tekoze kimala tetugiraba anywhere yes tuligirite nga bwotuvunaanye ekyo kituufu era nze ku lwange sigenda na kuswala kugamba nti ekigambo kyongambye kisanayi opena nange ngenda kubuuza kuba nange ba MP abagwa mu Greater Kampala metropolitan area nti balowooza nti eno si esaawa we twali tudde ne twogera ku nsonga eno eya Kitezi era ndowooza kigenda kunkola bulungi nti kati ne lead of opposition atabaddewo yakomyewo ate ekirungi olwakomyewo point gye yazze nayo gye yatandikiddeko ye Kampala ndowooza this is the time for us the opposition okugamba you remember bwe twalinga Kampala erina obuzibu bw'abatembeyi navayo ne written alternative ne documentary ne njitwala e Kampala ne mbagamba banange mukole bwe muti ne bwe muti lwakuba nti ne birungi ekisinga ne parliament ennaku zino ndowooza ekimu kubimazeemu parliament amaanyi nti mugenda ne mutuula ne mugamba banaye mukole bwe muti ne byemulagidde government n'ebizimula for example parliament ya mchala kadaga yafayo neteekawo reporter namba negamba mugale wo Kitezi as early as 2015 resolution is afe batugamba mu parliament resolution zayo za kuwa magezi zili advisory
executive sobolo bitwala obo obutabitwala ndowoza bintu ngebyo byebimalamu nababaka ba parliament amanyi ne bagamba yetwe kanulaki nga newe tunabireta tebajja kubitwala nti mugwanga okutwaliza awamwe gwanga liringe litakyalina bukulembeze lino nti toka siyonna eyabantu aba ku executive power mugwanga focus yaabwe yonna yonna eri ku kimu how do we retain power gwobuuza ti parliament bwebanga terina yo kye yakozeewo yo executive ekozeewo ki nakyalakadaga ye yatudde naatekawo interministerial committee yeye yavuddeyo nebyo nti mutwale ebisaaniko mu biyiwe mukono naye nga nemukono gye bagamba okuyiwa ebisaaniko tebamaze nakutuukayo kulaba nga alina suggestion ze nnungi nga agamba tukolebwe tutinda interim tukolebwe tutinda long run naye abeera n'ebiteeso ebyo byonna byonna n'ebiteeso by'abanna byabufuzi bannaffe abakutta obuyinza tebakyabiwa kitiibwa naddala nga b'opposition so kyangu nnyo okutuula ffe ba MP ab'opposition netwogera but gw'oli ludda good faith ogiraba ludda wanti byetwogera bagenda kubaako abifaako of course eyo si nsonga etugaana kwogera bituufu nti kirungi twogere bituufu baleme bulemwa bikola kakati ezekugamba ng'omuntu site manager by training ali omu ku BMP ali mu kitundu kino aludde mu local government nkugambye ti issue eno si ya local government si issue eno ya center issue eno ya parliament issue eno ejja kumalibwawo with a plan that can only be sustained through a supplementary budget onebona mbozo ogambye nti abali mu buyinza omulimu gwabwe gwe beekulembeza kusigaza buyinza era tebabajinga eri ekyo kyonna ekita threateninga buyinza nga nkozesa ebyokulabirako mwami Museveni mu 2009 abantu baamukaka okugenda ku mmeeza okwogera n'emmengo ku Kayunga crisis ng'abantu bagambye nti embeera eno nedda olwaleero kasasiro gwe tuyina mulaba mu nguudo mulaba muki agenda kuvaamu kolera abantu bagenda kufa ebyobulamu bwaffe biri mu katyabaga nambuzo omukakaalukanyi w'ebyobufuzi very crass oyina opportunity a threatening power olwaleero akati mukulu kibazo wano sagala onsindike kuddaawo ate njogere nti tuteekateeka okukola bwetuti ne bwetuti naye at least nkugambye nti nva kati mu meeting emukono n'abantu ekyokubiri omukulembeze wange olwaleero abadde kiteezi ekirala leader wa opposition just yesterday yabadde addressing aggwanga ku nsonga eno we are trying to mobilize you people okulaba nti tugenda kusigalawo busigazi abantu bafire mbisaaniko ng'emmese tugenda kubeerawo obubeezi tulinde kolera atutte tugenda kubeerawo obubeezi ng'ekizibu ekibadde ekya Kampala kati kiri spread paka Mukono kuba kati leero bw'otuuka emukono n'olaba ebimotoka bya kasasira abasajja nvuddeyo ne baŋŋamba ti bwe muba mutuganya omuyiwa wano tugenda kusimbula ebimotoka tujje tupaakinge mu kibuga Mukono tugale kuba erigenda ejjinja owulidde kijja kubuulira kyembazeemu naye it is that bad so sigamba nti tutudde butuuzi naye maybe gweto effort yaffe ekyabulamu namu abantu okutwegattako era twagala kukozesa mukisa guno nze kangukozese nti basebo ne banyabo tulina kye tuteekateeka okukolawo naye tusaba bwe tuba tukirangiridde gwe n'owuliramu oluwalo nti nno luno lwe luwalo lwange nze kibazo tukusaba otwegatteko kubanga ffe kubwa ffeffe fekafeka tetusobola kumala kuteekawo ddoboozi liwuliza mwami Museveni nti ekiri e Kampala si kusaaga wabula it's a crisis onebona mboze ngenda mbirango naye bwe nkomawo okuva mbirango tujja kusetulako ebigere wano kubanga parliament ffe tuli eno tugamba tulina crisis naye musimbula simanyi oba toli mukubo togenda ggulu yo parliament yali mukuyisa bivulu bagenze kukyala
Echo kale katuwe mbulango mpozi nga bugambi. Na yenze, si nzo muku bali mukuba abagenda. Nze nsigadde wano kubanga, sisobola kuleka bantu bange mchizibu chinene bwechiti, nentandika kubinikira agenda guru. Nga neke tugende guru okutesa ako dale chigendo kuyamba abantu be guru echikulu ennyo. Sikimanyi. Koze kirungi kyamu mpozi kusula koma woteri gayo. Ampuliriza tukomawo. Ababadde wano bajjukira eryanzi jukiza. Bwali wo okwekalakaasa ku Mabira. Nga government egamye nti Mabira aweebweyo atemebweko ekitundu abantu basimbemu ebikajjo. Abantu ba bulijjo, NGOs, civil society ne bannabyabufuzi beenyigiramu ne bagamba nti Mabira tagenda kugenda kikafuuwe. Newankubadde ebitundu ebimu oluvannyuma byagujulwako mu mbeera endala. Naye oli gwe baali bawadde nga bagaye nti tugenda kuwa oteme okakkane kya muzito wako. Oba oli awo abakulembeza abo baddawa abaakulemberamu abantu baakoowa. Ampuliriza lutindo wano ku Radio Simba. Peter Kibazo ndi ne Honorable Betty Nambozi. Hello Honorable Nambozi. Yes, Honorable Sewungu Joseph Gonzaga akugambye nti ekimu ku kyobuusizza amaaso kya budgeti nti Jennifer Musisi bwe yali executive director wa Kampala ensimbi ezaali ziweebwa Kampala zaali zivuluja nti Mwami Museveni bwawangulwa mu kalulu ke yali tasuubulwa kuwangulwamu Kampala yagaa wanonga angude kuchizibu sente ne bazitema nti nabali e Kampala bayinza okuba bakole ensobi n'ensimbi ezikola emirimu zaabajjibwako anti sabo erayi ensonga ato obwedde obulira njogera nga agamba nti we need a supplementary budget that must be supplied by the center and not any other entity because Kampala naye ate ne bwolaba Jennifer Steven with that money problem eno nkugambye nti okuji detecting nti problem yaliwo kyali ku mulembe gwa Jennifer Musi ogende kitezi tugambe banange close this place kijavaka accident kubanga landfill temujimaintainize bulungi olwalero landfill eyegerako 4.5 billion shillings even bwobanga okozeseza sente ezo mu butono bwazo nogwo mulimu ogwa 4.5 billion ate nagwo era tegwakolebwa nazo sente zibwa buliibwa naye ani alimu in charge Mwami Museveni yewa obuyinza nti yalonda abakozi ba KCCA abakulira ebitongole n'alonda dentist n'amugamba kakati gw'okulira public health mu Kampala obuyigirize buliko ensonga nti omuntu eyasoma ekintu kukula mannyo bw'omugamba nti kakati gw'okulira ebyobulamu mu Kampala okujjako ng'amanyi okwewalanya okusoma n'okukkiriza abalala omuyambako omuntu oyo n'okusooka kwa byonna aba tamanyi kyakukola ekyo ayaguliwe Sewungu totale nti problemu eye Kampala yeetaagamu sente zisinga zetuwa Kampala but even then n'entono zokka zetubawa nazo tezikozeseddwa bulungi. Honorable Nambozi, ekisembayo ku kino twayina etteeka eryayita mu Palamenti ndooza eri ewedde ku buveera natuukako ku plant ya Coca-Cola wakunganyiza obuchupa ematugga. I was amazed kubanda linjogera ku recycling ne bampita wanone bangamba jangu tuchalire nga plant bajiteka mu project bajiteka mu sente si Coca-Cola directly ya chikola naye yateka mu sente abantu bakunganya amachupa ne bagagula ne ba recycling nabadde wanone banchalenginga waliwo national police ku recycling ekirala akaveera kano kubanga kiteezo oboli awo singa yalinga wano ku National Water and Sewage Corporation awali solid waste ava mu toilets singa abantu bamugula buguzi kuba bangambye owaawo ku National Water taliiwo agwawo abantu babukinga mu booking eteeka ku buveera pain yali ki etugaana okuliimplimentinga ekyokubiri tuyina National Police ku recycling kakati ebibuzo byonna biddayo ku kintu kimu how this country is being governed bwe twakola etteeka ly'obuveera central government yenyini yali frustrating okubeera implemented kubanga mukyo
mwalimu oku regulating importation ne manufacture byombye bintu government ne bigiremo kola nti buli wonolekawo manufacturer nga manufacturing nolekawo naba importita obuvela obwa grams pa December kuba entonyo nga ate olinsayate etali sensitized because no kukozesa obuvera kyokka kiki ekisingayo obubi obuvera kisingayo obubi in fact abantu abamu bagamba nti ate si kibi nakwenkana kukozesa mpapula kubanga empapula ate oba okuyingira ddala miti buli wokukozesa olupapula obula watemye muti nga tekyali badde nakozesa buvera naye ekizibu ky'obuvera ye population etali sensitized nakatono ku kintu kye bayita ne kalica eyagabepozo mu bantu olaba omuntu nga avuga emmotoka n'akasuka akaa n'akayisa mu mmotoka n'akasuula ebweru however beautiful our policies and laws can be tetusobola kupolisinga each and every individual on every aspect nti every minor thing bannayuganda babuuza ti waliwo polisi waliwo etteeka teriiyo nsi olwaleero kuzitulinaanye erina amateeka mangi nga ya Uganda in fact mu Uganda one of the problems of legislation nti buli kintu kyonna bannansi baagala kikolebweko polisi kikolebweko etteeka naye ng'ate ebintu ng'ebyokuyiga kali kyennungi eya garbage disposal how to dispose of waste ng'otandikira ne ku bintu ebisooka ng'okuwoggana obuwogganyi ogenda kibazo waliwo we twakyala wamu twakyalawo ne road mayor ne tusanga abantu abakulu nga tebaliwo ne tusanga abaana bato naye twali twogera ffe ne twerabira nti tulina ku bugenyi ne twogera nga tuseka akaana katoka vayo ne katulipremandinga katugamba mwe temulabanga mukola noise baneiba baffe beebase nti ng'omwana mwoto naye nga alina sense emanya nti omuntu alina kwogerera ku ddoboozi lyake lya wansi abaana bava buto nga bamanyi nti we basuula ebisaaniko wabeerawo kaana ezisatu ne kalazi baba bakimanyi nti guriini mwoteeka ebivunda yero mwoteeka obuvera redi mwoteeka ebyati nga kiri mugongo bw'abantu naye bauganda olwaleero n'okubayola obuyozi kasasiro kizibu nnyo kubanga ffeffe nnyini abantu sekinnoomu tetuya discipline ya garbage disposal mu bwongo bwaffe owulidde bannansi ffennawo kibazo tutunulira abantu bokka bantu bameka atambula n'atuuka awaka olweggulo ng'erimu gye batambula mu mmotoka ye gitrash okugyamu ebisaaniiko taata byakozesezza olunaku olwo abantu bonna bavuga bakasuka obuti bwe baliddeko obuvera biki fenna fenna ekyo kibu kya ggwanga kyetaaga kukwata ku ggwanga lyonna kalita ekyokubiri putting the right people in the offices olowooza mukyala leero ajja kunsonyiwa mukyala ati minisita w'e Kampala ne mukwano gwe ekyofa togabye oza balinamu wadde ekintu ekyokulowooza ku polisi ekibajira mu bwongo bwabwe bo bamanyi bwe bali interviewing omukyala oyo minisita mukyala Kabanda ye Kabanda Minsa nga bamubuuza olunaku lwe bamuwa obwa minisita ne bamugamba maama kati nga bwe wangu bwe bakuwadde bwa Kampala otandikira wa n'agamba ngenda tandikira mu bibiina by'abakyala mbinoonye nzireke abavubuka aba boda boda ku luno President Museveni alina okuwangula Kampala by interviewing maiden speech amubuuza kiki kyotandikako nga bwe bakwasizza ministry ya Kampala kegamba President Museveni addira offices n'aziteekamu mobilizers political mobilizers abamumobilizingira obululu era n'abateeka mu office ezo with instructions for mobilization honorable numbers awo njagala kuva kasasi kisanga across kakati bw'otuuka ku bantu abali technical bo baasalawo kakati to resign to the fate bo baleka bannabyabufuzi era bw'omuteeka awantu atunuulira kimu wano nsikuddewo ntya sente so problem eno gye tulaba bino ebintu bye tulaba nti kasasiro
yazisa abantu even ni neri ebintu bya waliroza ina chonge bududa byonna byonna bipointinga ku kimu a mismanaged country failed system nangi nkikati zino zetulaba just symptoms of a very very big problem jetulinange gwanga eyetaago okunogera eddagala ery'amaanyi ekiva mu kusaagirira obusaagirizi olwaleero yes waliwo need ya police ku recycling waliwo need police number ku bisasiro kubanga lwaki omuntu yali badde adaagana kwegayirira president nti ensaaniko tubikolemu masanyalaze tubikolemu manyuwa yo national police eri kuki teriiwo owulidde ani ateekwa ogikola erina kuva mu cabinet abali mu cabinet ebyo babirowoozaako ate nze nabalaba namala ebbanga nga ndi shadow minister wa Kampala ne for government nawandiika ebintu bingi nnyo and many proposals in the alternative nga kati bwenkola for example olwaleero mbadde mmaliriza alternative police proposal egamba Uganda esobola etya okudikongestinga amakomera kubanga bo aba gavumenti bagamba twongere sente tuzimba amakomera tugagaziye nze ate ngamba tulina kendeza ku custodial sentences tulina kulaba nga abantu basobola ofuna bail tulina kulaba bwe tukendeza buzibwa misango naye ne bw'obiwandiika n'obibawa in the alternative babirekayo eyo ne babinegrectinga onabonaboze obudde bwange budduse proposal ya proposing 15 new cities for Uganda yava mu alternative police as a jenakola nga ndi shadow minister wa local government naye byonna byenateekako ebirala babireka abatwalako kimu kya kutondawo bibuga ebirala byonna nti fetwali kutondawo bibuga kutwalira cities bantu bonna bali kutunulira Kampala nga tujja some of the functions of Kampala to other cities tugambe bobo yagala genda Mukono bobo yagala tourism genda Kutu bobo yagala industries genda Jinja bobo yagala kino genda Jindi nga cities zili themed nga cities zizimbidwa on themes tebakikola so problemu yaffe bana Uganda bajja kunsonyiwa okubazaayo bagamba nti ebintu nga byetulaba kitezi ebyongere bijja lwa kizibu kinene era tusobola malabyo byokka kubanga kizibu nnyo okutoleeza ekintu kimu ngeri kyetoolodde ebirala byonna bifu Honorable Nambooze guru Sewungu aŋŋambye yaaba eggulu tebamulabyeko kaasigale Kampala eriyo omulala akugamba Honorable Nambooze genda ogweko speaker mu kifuba ava wa papa yaze n'emikisa Honorable Nambooze ate national level mufirwa kinga parliament mwaisa budget mulimu okugenda okutwala parliament mu bife ebyenjawulo ndabi activities ezenjawulo mulimu public baraza mulimu outreach outreach eri abantu dwachi togenda guru bwe twatula aba opposition shadow cabinet okusoka twatunula mu kintu kino ne tukyeyisaamu ne oluvannyuma n'ebeera decision ya fenna abali mu meeting eyo engaba opposition tuleme kwegatta mu lugendo luno ng'akabonero akalaga obutali bumativu bw'enteekateeka eyo vis-a-vis expense yayo n'ebyetaago ebirali by'okukolako ekisooka bwe tuveeyo okujja okukiikirira abantu kizo abakiise b'abantu bajja kuleeta ebiteeso ebiruma abantu tolwaleero ne bw'ogenda n'otuula eggulu ate n'eggulu waliyo akaala wansi tosobola kugamba nti n'ab'okukaala ako nabo bakulabye era gwe bw'oba olowooza nti okukola ku bizibu by'ekitundu olina kumala kutuulawo ekyo kijja kutegeeza nti tujja kutuuka ekiseera nga tulina okugenda tutuule buli kyalo kw'ebyo ebyala emitwalo omusanvu ebiri mu Uganda ate kitasoboka enkola y'okugamba nti nno abantu bateeseza ebitundu twateekawo chapter number chapter mu constitution eteekawo decentralization ne tuteekawo local parliament kw'elo C5 kw'elo C
eziliko municipalities ne kwero sisteri kaka kuchalo kakao parlamenti yo kuchalo kwero si one nga ensonga zo kutesta kubitundu zirina nga ya bitundu ebyo specifically birina kubera handled by local councils twabulira bannaffe nti decentralization bannanga sana wo everything is being recalled to the center decentralization to just policy nga ate buvunanyizibwa bwa parliament under article 79 okulaba nga constitution tugikwata butiribiri ekifo ky'okulwanirira local governments ziddemu amaanyi olukiiko lwa gulu district lutuule lutese ku nsonga eziteekwa ezikwata ku gulu sebo ndi clear tukuwulira bulungi twajjayo obujja buyinza ne tutunuulira nga center yeddiza obuyinza bwonna obwali ku district wabula naffe parliament kati tuwerekedde nti tugende tweddize omulimu gw'abakansala tutandika okugamba nti bannange ekifo ky'okulwanirira bakansala baddizibwe obuyinza bwabwe ojjukira ebiseera abasajja nga Nobert Mao we baali nga kiri beneficial mu parliament tugenda abeere ku district naye olwaleero buli chairman wa district omusanga ayagala kufuuka MP nti kubanga enkiiko za local government zaggwayo kati parliament ekifo ky'okulwanirira empower local government yo yetute bwetuzi negandi bannange tutuno tuyina tutese bwe waba waliwo obwetavu bwa local government etteeka baalireetawo mu parliament liri mu draft government yagaana olimuvinga nga te constitution baateekamu ne date nti regional government zaakutandika okukola nga July 2006 ne bakiwandika mu constitution wali naye n'okutuusa leero regional government bazitiraawo abagamba mwazigaana atigana parliament yatulako neki discussing bawera ddala abagana regional government bagana bazigana bagana lujulungu bali batekayo bali bagamba mutuwe obuyinza ku region aganda kye bayita federal bano ne bagamba tubateredde weteka local government zikola association ante bagananga ko regional government bagana ko agana kwa tamadia amu ekole mwa association era eteka lye bali bata bali baleta lyali hau mukono buyikwe and kayunga can form an association that is not the regional governments we are talking about regional governments ezigabana omusolo obuyinza ezigabana resources n'obuyinza center nezigabana n'obuvunanyizibwa responsibilities and duties resources and the power to the center ndi mwemuli na percentage weti mukola kumilimu jino na jino na mwemuli na percentage weti mukola kumilimu jino na jino with regional strong regional parliament and the capital city at that level onopo na mbozi eguru weba na ise viteso eyo songe emu enso kyo kubiri commission tetula commission parliament techatula abaji ise genda kutule eguru obujulizi andi baita batia commission yetule gulu ngate commission ye yali tudo sala woki tude gulu kitese cho gendu gulu techa saridua kwa commission elecho chiechimuku bietu gamba wekiti wa mpuga nti wagamba gotu chikirira ku commission gweruwa choti musani ngate commission jotu chikirira tetula wati gwe totwe gata konga tukayana nti mtu twala mutya commission siye yasazeo tugende kubanga commission liko lufuga parliament lumaze miezi mingi twali froza nti obate bayita senyo nyeka nene kwendo okulyanga ne prime minister ange te bampita mulinde kakati tugamba ani atutwale guru ngo luchiko lufuga parliament telwatudde ero ya gama no gama nti olukiiko lujja tuula gulu yeke yali koze yali sose gamba nti olukiiko lugende lutuule gulu bwe lwali maze okutuulayo ne lulyoka luyisa ebiteeso nti bannange ne palamenti yonna etuuleke gulu so ka tetujja kuwerekera sipiika nga amenya amateeka bw'aba agamenya agamenye but not without us bwogenda
kikulu mu kumenya amateeka. Bw'ofunira ye ebizibu singa otuukeyo ne bakubira beesefuti kuba gukusinze kubanga kuba olubereberye ekikolwa kyatandikidde mu bumenyi bw'amateeka eyo nsonga yakubiri. Ekyokusatu Kampala olesa abantu bafa eriyo matters of national importance gwe n'ogamba nti priority yange ku saawa eno yagenda kuteesezaako ggulu eggulu okujjako kulaba ku BMP kyanjawulo ki kye twagala ogenda oteesaako enkiiko za district zekyatu twaziyita ne tutuulako nazo twatuulako na kubanga twalisoose mu parliament ne tugamba bannange olwaleero tugenda kuteesa ku bintu bikwatagana ggulu ne bakola order paper. Naye njagala nkubulire mu parliament wadde nze nabeera chairperson wa committee emyaka ebiri n'ekitundu ng'etteeka ligamba kiba chairperson ba committees be batuula ne speaker ne deputy speaker ne bakola order paper tebampitako wadde mu lukiiko olu olw'okkola order paper ninga order paper efuluma nti neyo business committee yoka yoka business committee tetuula mu parliament kati business committee bweba teyatudde ne business je tugenda okuteesa akeggulu ani yagititamininsi. So ekyokusatu ng'emalyansimbi ekyo kyekisembayo amalyansimbi nti yes era ffenze banteeredde miliyoni emu mu emitwalo nkaaga ku akawunti yange mbuza kuntwala ggulu za nnaku ssatu naye sente nnaku ssatu ezo sente tugenda kuzizaayo nze zange at least bwe mba njogerera nambooze naye manyikana nga abalayi tetugenda kuba njate tukwata sente z'abendi miliyoni emu emitwalo nkaaga tuzirye aa tugenda kuzizaayo nga tugamba kibasu bwe toli mu paalamenti nkubuulira nze ndi ku komiti ya defense naye nsobola n'okulaga ku WhatsApp gurupu yaffe tukyata nti tewaliwo sente zitambuza komiti komiti zonna komiti ezikola bamemba bagamba katwesondemu ezaffe tugira tutambula bwe tuli banja nze tosobola kuwa komiti ya paalamenti sente kugenda kiteezi naye ng'ogamba nti ate paalamenti yo n'ogisitula egende eggulu era bwe munaatuuka eyo nteekateeka ki w'ogenda okusuza ababaka ba paalamenti omanyi bwe paalamenti bw'egenda ne baminisita bonna balina okgenda n'abakozi ba paalamenti kuba paalamenti wetudde n'abakozi bonna balina okgenda ng'olowooza ku BMP mwenna mugenda ate ne pulezidenti gy'ali agenda basisinkanira eyo owulidde so waliwo ebintu ebyogamba nti mu paalamenti ennaku zino wabaddeyo ogw'ebyava mu kutwanika mu social media nti tukozesa bubi sente kati ne tukolawo ekintu ekyabandabe populism titugende mu bantu tubuzeebuze kubanga ogusula gukuwa empoza nga n'abeekala we beerabira. So nze nsaba muganda wange yagenze abalongo n'abatwalira paapa kansa babatiza ate abalongo basiraamu ene asimanyi ne haji naye tuliza omusomesa omugigi ebyo katubireke nga ebya famire siibula abantu tuve wano ebyo katubireke ebyo tetujja biyintamu nnyo naye emanyi nti nno okugenda ke ewaffe Vatican kireetera omukristu yenna okwekuba mu mutima n'okwagala okukola ebintu mu mazima ekimu ku bintu ebiragibwamu obukristu bwe batukwasa woofiisi tulina ekereziya etubuulirira okuba abakulembeze abagoberera amazima n'obwenkanya n'olwekyo olw'ensonga ezo satu ze nkuwadde zibadde nnya esooka kino kyakwekobaana kwongera kunafu ya decentralization ekyokukomission kubanga tetuula n'olwekyo tetumanyi yakisazeewo ekyokusaba business committee butatuula ekyokuna amalyansimbi ekyokutaano kwe kuba nti Kampala gye tuva eggwanga omulimu gulyakako waliyo business eziri very urgent ebbanga erisinga tulitera mu kuwummula tweyanziza nnyo honorable Nambooze akadde katubuddeko nkulayirira teri serious business egenda kubeera ggulu ababaka bagenzeeko jja kyala naye ggulu ejja kufuna business nga tawuni ggulu ejja kufuna business bobeera n'ababaka bisatu serious business of the house
sente ezo zabadde ziyamba committees ne zigenda zituukiriza emirimu ne zireeta report ne tuzitesezaako awamu mu parliament ne tusolving ebintu by'abanna Uganda. Bagenda kugamba ngulu tujitwalidde ku income bw'osuza ababaka ba parliament bisatu n'osuza abakozi ba parliament 12,000 kati eriyo ab-SFC bagenze abakozi ba president bagenze wana abaya katabadde ko mabati ketunaleka kafunya mabati kirina empeke Canada je kinateeka mu ddwaliro ly'eggulu oba abaana abasoma mu university bana abakenderezaako ku tuition wera bonobo nambo za bamawulire batuse tweyanziza nnyo tusinkane na tebikeje ya kumbanga mkama wange.